Je tuli bulungi. Muli mutieno. Badde ndukula basenga. Nga gyendi. Mbayo munnange. Je bali balungi. Mwana wange. Wandisenga. Nga kitalo. Kitalo? Senga kitalo ekyani. Nga kitalo ekyokufuna ekika ekirala. Mwana wange. Kitalo nnyo. Naye kaakati nze mbadde siri wa kujja wano. Nveeri wa mwannyinaze. Ntuuse wakabuye. Banyumiza mbwate Katrina mu kifo kya gende wa kitaawe yagenze wakkalo. Wakkalo wanonyeeyo ki? Kalo olina bw'omuyita? Kalo omwagaza ki? Lwaki tewasituse n'ogenda ewa kitaawo? Okimanyi bulungi nti Kalo mufumbo. Kaakati obwenzi bwa nnyoko buyinza okuba nga bwagendera ku ggwe. Wano tolinaawo kalandira n'akamu. Oli wange ye. Maama wa Kalo si yakuzaala. Twandigaanye nti bakagendera awo. Wano wanonyeewo ki? Oyagala kwonona maka ga mwana wattu? Nze sibadde na wakujja wano. Gwondeesi. Gende ewammwe mu kika ekyammwe. So si kuwummulira wano. Era nkuwadde ennaku ezi ng'ovudde mu maka g'omwana wattu. Weera. Katrina, simanyi kigambo kituufu kye nnyinza kukozesa kulaga kusiima kwange. Lwakuba buli kigambo kyonna kimpulira kye njagala okuleeta okulaga essanyu lyange, okulaga okusiima kwange, ndaba nga kitono. Ndaba nga tekikumala. Simanyi kigambo kituufu kye nnyinza kukugamba nti nsanyuse Katrina neeyanziza. Ndi musanyufu nnyo, mwana wange ndi musiimu. Lwakuba kye neebuuza, Katrina okyali mwana muto, tokola, ate bino ebintu bya ssente nnyingi. Ssente waziggyeewa? Dadi mbamu n'obusente bwange. Mbamu n'obusente obutonotono. Kale neeyanziza. Webale kundowoozaako. Kale dadi. Nabadde awo. Ndaba nga tati ogwana ekisinga okuba ekirungi. Ndaba nga ogwana kinene. Edi ombeereddewo. Nnyinza okuba nga sirese kinene. Kino kinene? Mbadde sikisuubira kuva mu ggwe. Okusinziira ku ggwe kino kyonkoledde kinene. Era nsiimye nnyo. Dadi ekyo kyensinga okwagala ng'oli musanyufu. Njagala buli lw'oba ng'onyiiza gya ssente akusireyo ery'envulimu. Dadi alikuba olirye okkakkana obusungu. Sikyalina busungu bwonna ku mutima gwange. Ennaku gye mbadde nayo, ennyiike, obusungu bwonna bwe mbadde nabwo, amazigo gansangudde ku mutima gwange. Kati ndi musanyufu. Dadi buli kaseera njagala obeerenga musanyufu. Era njagala okimanye nti nkwagala nnyo. Nange bwe ntyo. Era njagala obeerenga musanyufu lubeerera.
Dadi wemba nina kyenda kusobya mu butamanya. Enkandula gye nakangulanga mu eddoboozi. Dadi nsaba onsonyiwe. Nakikolanga mukuwano. Nakikola dadi nga saagala okola ensobi yonna. Dadi nsaba kunsonyiwa. Katrina. Neyanziza. Naye tokaaba. Nsaba kunsonyiwa. Tokaaba mwana wange, Katrina. Tokaaba. Katrina. Tokaaba. Katrina. Bw'onooba ogenze wa kitaawo omundabira nnyo. Nkwagala nnyo. Katimbo ogenda. Maze obalabako. Nawe sigala. Kati nasigala kibeere wano. Jacinta. Sisobola kusigala Jacinta. Waliwo olugero lwe bagira ne bagamba nti awalungi tewaba wammwe. Naye nze wano Jacinta si wange. Ane Katrina oyagala tukole ki? Nze nange nkwegayiridde mpulira nkooyi. Sigala tubeere wano gotulanga no ewakuwa emirembe. Ono wamanyidde okubeera. Kituufu wampa emirembe. Mbadde neeyagalirawo. Mbadde tunyumirwa. Naye amazima gali nti si waffe. Njenga kujja mbalabeko mbabuuzeeko naye ekyokusiga sikibulira. Lwakuba nti ekibadde kisinze okundeeta leero mbadde nzize kwebaza dadi. Byonna byankoledde ambeereddewo. Nze mbadde nkimanyi nti mu baana bonna tukuze wano nga tuli basatu. Naye nze nga nkimanyi muli munda munze nti dadi nze gwasinga okwagala. Ate nga nange mwagala. Kati mbadde siyinza butadda kumwebaza. Byankoledde. Omukwano gwandaze. Tansosodde, tambodde. Tusomedde mu masomero amalungi. Atuwadde ebirungi nga tayawudde nti kino kya gundi oba kino kya gundi oba kino. Mbadde nina okudda ne mwebaza. Mbadde nina okudda ne neetonda. Wabadde ngawo ebisoba. Ne tuyisinganya amaloboozi ne liwanvu. Likola bwe liti ne muyomba ne mukola mutya. Naye tekijjaawo nti abadde dadi wange ate nga mwagala. Kati mbadde nina okudda neetonde. Mwebaze. Then kati byo byonna oba obitegedde lwaki tosigala n'obirawo wano ne kyogamba okulaba ng'ogenda naye kye kimusanyusa? Sigala. Jacinta omanyi njanga kudda mbalabeko. Ate bwe baserabidde nzijukirako n'olunaku lwe waŋŋamba nti no wanda byonna by'obadde ng'okola bibadde nga biraga bulazi nti toli wa musaayi gwaffe oba obijjukira. Katrina okyali ku ebyo. Ebyo bibaawo bya bulijjo abantu bayomba. Kuba twayomba n'onvuma nange n'enkuvuma. Kazukira nno wannangira nga wendi omusiru simanya biki naye nze nabivaako n'obijjukira sikyabijjukira. Bya bulijjo Katrina abantu bayomba ate abooluganda bita. Tekirivaawo nti oli muganda wange. Ekyo kituufu. Nakusonyiwa Jacinta nze sikulinaako yadde obuzibu.
nakimanya nti ffenna twali mu mbeera yakuba nti buli muntu anyiiza ate nze akaseera ako nali navuddeko nga sitegeera bulungi naye namanya nti ffenna twali tunyiize n'enkita era saakiremerako naye nga kyekyo kusigala wano kyo sigenda kusigala naye njanga kujja mbalabeko kasita nawulira nti dadi alina obuzibu alina kye yeetaaga nga nzijanga mbalabako mbeera bulungi kale naye taata eno embeera mazima ddala egenda kukoma ddi mama tokyayagala wadde akusemberere tokyayagala wadde okumutunulako taata ebizibu bibaawo naye ekiseera kituuka abantu ne babyerabira nze nkimanyi mulabye bingi ffe bye tutannalaba oba oliawo bye tutaliraba naye temulaba nti kikwasa ensonyi okuba nti ebyo byonna mmwe bye mulabye temubiyigiddeeko eno ensobi eri wano essaawa eno si yeesoosa okubeerawo ate era si yeesembye ate era temuyinza kuŋŋamba nti kyekinene nnyo ekyali kibatuuseeko abantu bayomba naye bamala ne beesonyiwa kababeere baana bato bali mu P1 P2 bayomba ne balwana naye nkyo obudde bugenda okukyanga baseka tatamwe kibalemye tutunuulire kale ebyobufuzi abantu mbalaba nga balwana beevuma beekuba naye era olunaku lugenda okukyanga onadde eno nga bakwataganye tataffe tubaddengawo nga mutulaba nze Carol Katrina nga tuyomba tulwana ne tujula okwetta naye era nga mutulaba tumala ne tuddawo mwe kibalemye tata mwe mulinyiridde essanyu lyaffe ffe tetuli basanyufu lwakubanga mmwe twabalabanga nga musaaga museka nga munyumyamu naye kati essaawa eno tekikyasoboka ffe mwagala tukole ki eno embeera eriwo kye mugamba gye mwagala mama bino bye mwagala tumale kwetta essaawa eno abalaba eno ennyumba kati balowooza bali mutuyina essanyu naye tebamanyi nti ennyumba obulungi bwayo bwasigala ku ngulu na fanikyalimu na buli kintu ekirungi ekirimu naye ffe abalimu tufe ennaku mmwe mulinyiridde essanyu lyaffe ffe essaawa eno tubonaabona lwakubanga mmwe mulowooza tulina buli kimu naye tetulina kye tulina we tubanga tetuli basanyufu mwagala tukole kiffe
Mwana wange Jacinta. Kusaba onsonyiwe. Sonyiwa mami wo. Sonyiwa. Kusaba onsonyiwe. Sonyiwa mwami ku byonna ebigenze bibaawo. Sonyiwa. Mujebale. Je tulichukona mpola. Kale ali ati. Kalo gyali mulungi lwakuba yina gye yalagako. N'omwami gyali mulungi. Kati mubeerawo babiri. Okay. Kinkoze bulungi n'enkusanga okubanga era gwe abadde andeese. Munnaaye nzize kwebaza ku kintu kinene kiwakoze. Ocho okujja munnaaye okwebaza mwami Kabuye. Kitamu. Ekintu ekyo wakoze kirungi nnyo. Era neewuunyizza nnyo. Tikatulino wange. Kwegamba muli nina engeri gye nnafunyeemu essanyu ng'omuzadde. Nga neewuunya omwana abadde wano nga mulabira mu buto, mulabira mu bulalu. Nti ayinza otuula n'alowooza ekintu ng'ekyo bwe kityo. Wakoze bulungi nnyo maama. Mami nawadde nina okikola. Nkitegeera. Mwami Kabuye ankozessa. Anjagadde. Kitegeera. Ampadde buli kimu omwana kye yandifunye okuva eri omuzadde. Kati ekyo mbadde nina okimukolera. Mu butuufu weebale. Naye nkusabayo ekintu ekyo. Olaba omukwano gwe walaze kitammwe Kabuye ne bye wakoze byonna kusaba ne kitaawo Kakulu naye omwagale. Teweesika naye mwagale kubanga guli musaayi gwo ate ekitaawo yennyini akuzaalira ddala. Nkusaba okikole ku lwange nze nnyamma. Mami nja kikola. Wabula neetaagayo akadde. Neetaaga nsooke nfune amaanyi ago agakikkiriza. Bwe naba nga funye nja gendayo mbalabe. Kale nange nja kwongera okukusalira.